tutunuulira obudde obwaweebwa naddala ababooda ez'essaawa 12 ez'olweggulo nti ate kati bangi ku bo bakozesa emputtu ne beeyongera okuvuga booda okuva ssaawa 12 mpaka ssaawa 5 ez'ekiro. Kintu kya bulabe nnyo naddala nti ekirwadde kyeyongera mu bantu. Ampozzi n'ekirala kye kya obudde obwa kafyu okuba nti bukoma butandika ku ssaawa 3 ez'ekiro. Tubadde tulaba abantu ba bulijjo nti basotya mpola ssaawa 3, 4, 5, 6, amaduuka gakyali maggule, abavuzi b'emmotoka zino eza bwannannyini nabo ku ssaawa 5, 6. So tugenda kutaataaganya enkola, enneeyisa, ebintu bingi nnyo. Twagala tubategeeze nti okutandika n'olunaku lw'enkya tugenda kwongeramu amaanyi. So abadde bakitwala nti twaddayo kweri enkola enkadde ey'okuddayo waka ssaawa 7 ez'ekiro, ey'okutambuza emirimu nga bwe twagala, ekyo kigenda kukyuka. Bakomanda bonna tubalaze nti bu checkpoints buno bwe twali tutaddewo obutuyamba okukugira abantu okulaba nti bambala obukookolo, abatambulira mu mmotoka ez'olukale yeye namba entuufu n'okweyongerayo mu maaso.